Omugenzi ye Edward Mudembe w'emyaka 23 omuyizi ku ssomero lya Lubani Hillside SS Butagaya mu Jinja ng'ono akubiddwa amasasi abazigu abatannategeerekeka abazinze amakaaga mu kyekikeesezo olwaleero. Omwana wafu gwe bakubye amasasi ndabaire 7:00 ogw'obwire abayibi baida balumba omupangisa apangisa kulumba ya maama we bakuba olwigi bayingira mupangisa oyo akola mu mobile money ari bakubye olwigi ne bayingira yakuba enduulu ono omulenzi yafuma mu boys quarter mukwidde okutaasa olwafuna mu boys quarter bana abayibi bamukuba amasasi nga yakafuluma era yagwa abitendakiika 3 ya bulidinga ino yafa. Okusinziira ku birabiddeko n'agaabwe zibadde 10:00 ng'obudde buki abakyala kimpadde ababadde bakutte emmundu ne bazinda amakomo badde mubeera omugenzi ku kyalo Namugere Butagaya nga waliwo omwami eri yakyakulaga akola ku dduuka lya mobile money omupangisa waabwe. Ababbi gwe babadde bajjiridde nga bamuteebereza okubeera ne ssente eziwerako. Asula kumpi n'omuzigo gwa mami. Ono brother ifa bayirasula ku boys quarter. Buti ku boys quarter kokwa bayirasula. Lawe ride olaba eni mobile money. So abaye biwe bayidye. Bakubye bakozesa agabalegana aganene. Bakuba olwigi lwagwa mu olwole gwe bali kwenda okuiba. Bayingira. Aye bwe yabaire nga tali kuba bibali kwenda. Batandika omutulugunya. Mukulira ono yalowooza nti maama we gwe baliikola si mukuwaziruka muleyi yaigulawo ate nga yeesibye n'isuuka. Omugenzi abadde asula mu muzigo ogumu awaka bw'awulidde omuntu alaajana n'alowooza nti waliwo abayingiridde nnyina mu nnyumba ennene kwe kusalawo okufuluma agenda ataase nnyina ababbi ne bamukuba amasasi agawerera ddala 4 nga gano gamukubiddwa mu kifuba mu lubuto n'amagolo. Abatuuze bagamba nti oluvannyuma lw'ababbi okutta Mudembe bagenze maaso n'okunyagulira nga kyakulaga tebamulekedde kantu konna. Omwogezi wa poliisi e Busoga Samson Lubega akakasizza ettemu lino era bw'atyo n'ategeeza nga poliisi bw'egenda okunoonyereza okuzuula we are doing all the possible ways of seeing how we can have the suspects brought to book. We have a crew and I hope we shall follow it up properly and we shall get them apprehended. Atenti sebutikida abakozi abazimba akatale akapya ka Jinja Central Market. Mukozi munnaabwe bw'awanuse waggulu ku madaala gy'abadde alinnya okuzimba n'agwa wansi n'afiirawo. Omugenzi ye Godfrey Katugga ow'emyaka 19 nga nzaala ye Kayunga mu Bugerere ng'ono abadde waggulu ku kalina ey'okuna gy'awalampye okubaako by'azimba wabula olubaawo kw'abadde alinnye ne lumenyeka bw'atyo n'aseerera n'agwa wansi. Abaana bali ku site okwogera ku bali balobera nkuba nti buli omu alina eddembe eryogera bino by'okulobera abantu bikibe bakuuma so ndowooza nti omwana afiire twenda famire y'omwana oyo this time round okuba nti eyambibwa oba ebacompensated tebayinza kwekalakasa bawoza amaanyi sente tezibasasulwa omuntu omale omwezi mulamba bakuwe busente bwa wiiki emu. Poliisi eze n'eggyawo omulambo gw'omuvubuka ono ne gutwala mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Jinja. Tubakanye n'okubuuliriza Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino Crab Kede TV.